Okutandikira musaza kya ddonda abantu munana bebaka jibwa wansi owebisigalira bya kalina egudde ne kuba abantu enkya ya lero mu bitundu ebyamakindi ssabagabo nga banaku bano Baffu ate abana basigadde ko kikuba mukono omusasi wa fe Sharif Lukenge yali ne bikira kubino embera ekyali ya kiyongobero kyennyini wano bitundu ebyende jerufuka sero zoni awali kalina ekedde okwerindiggula ennume y'ekigo bwetyo nebutikira abantu abawerako wetujjide ku mpewo ng'abantu munana be bakajjibwa wansi w'ekizimbe kino wabula nga banaku bo bafudde ate nga bana batwaliddwa nga ebizimbe bibakutudde kutudde ebitundu by'omubiri ebitali bimu mu mirambe gyakajjibwayo ena waliwo mubaddemu mubaddemu abaana abato kosa omukyala owolubuto wabula ng'ekyennyamiza omukyala ono owolubuto ajjiddwayo ng'afudde ono ate yabadde ayogerezeganya n'abantu abali ebweru w'ekizimbe kino ng'agamba nti akyali mu mbeera nnungi naye bagenze okumuggyayo ate nga afudde kyokka ng'obwedde ayogera ne bbaawe ku ssimu abamu ku bakulembeze bavumiridde nnyo ekya poliisi okulwawo okuleeta ebimotoka biweetiye nti na bino bye baleese ku ssaawa 5:00 ate abakulembeze mu munisipaali ya Makindye ssabagabo beba bipangisizza n'ensimbi zaabwe Weetiye yakajja kubanga twasuze situmanyi waliwo ekizimbe kigenda okugwa poliisi ndowooza terina busobozi bye ffe nga munisipalite tugezaako okupangisa ebyuma nga tumaze okutegeera enjega eguddewo bye bino ebyakatuuka naye nabyo okubifuna lutalo bananyini waali ng'agamba we road ateriiwo ekisobola okukitambuza kati bwe buzibu bwe tusanze mu kitundu kino kyandibadde nga gavumenti empoweringa municipalities n'ebibuga nga cities okwanga zirina capacity buli kimu kubanga kisobola okubana abaziba myoto baakyo abasobola okutaasa embeera mu bibuga ebikuze n'amawanga agabategeevu bwe batyo bwe bakola bateekawo municipalities tebalinda police kubaye ezikiza wawo department ya municipality wawo department ya city esobola okutaasa abantu nga waliwo enjega ekozeeki egudde okuva ku ssaawa emu oba bbiri ez'okumakya ekizimbe kino kibadde ku mwaliro kibadde n'emyaliiro esatu waggulu naye nga abatunuulizi b'ebizimbe ndi omu ku abo abakituukako nga tubabuuza ebiwandiiko byakyo nga batankana kati awo obuzibu we buli obutamanya injiniya kyazimba kubanga ebizimbe byakalina injiniya ne kampani epatanya omulimu byali badde bitimbibwa obwo obuvunaanyizibwa obumu ndowooza tujja kwekyekinga ffe bo abantu ba bulijjo bagamba nti emmundu nnyingi zaaleeteddwa n'abaserikale bangi naye tewali kikolebwa kubanga n'abantu obwedda be beggirawo ebifunfugu oba obwedda be beeyuukuulira ekizimbe kino ekyagudde okuggyayo abantu wansi bate tukisegendera mu mbeera nga bwetyo naye ng'obuzibu tusinza okusanga nabwo obune nti obuyambi okubyadda ne ku fire ne ku police headquarters tewali era tebasoboze ne kuleeta gye mulaba olwaleero esondeddwa busondebwa okulaba ng'ejja okuyamba abantu abali wansi nti okuva ku polisi tewali buyambi buvuddeyo kujjako ekimotoka kye balese ekyaffa ekitalina mulimu yadde gwe kikoze abasigale bali bayimiridde bakutte emmundu zaabwe tebalina kye bayambye kudda eri bantu abantu bwe bagenze tyokolamu omulimu aba batunula obulamu bw'abantu naye tetunafuna Polisi ne gye buli eno ekyali mu kuyiikuula ekizimbe kino okulaba oba wakyaliyo abantu abali wansi eyo kubanga bangi bagamba nti abantu abalala nga munaana bakakasa nti bakyali wansi wa kizimbe kino kulwa kinaana munaana akatonyeze munaana y'obujjajja lwasa mayinja nze munnabuddu Lukenge Sharif wano Makindye ssabagabo Ate musaza buddu gombola ya Butenga lulo mu district ya Bukomansimbi etemye vunike y'okuzimba ekitebe kyayo ekireesewo essuubi nti abaami ba Kabaka bakutandika okukolera emirimu gyabwe mbizimbe by'Obwakabaka omusasi waffe Mubaraka Sebufu Junior ali Bukomansimbi Butenga yakutulwamu eggombolola bbiri okuli eggombolola ya Butenga lulo ne Butenga Town Council kyokka embuga y'Obwakabaka n'esigala mu Butenga Town Council Olwa aba Butenga lulo ne basigala mu bbanga ng'emirimu gy'eggombolola babadde bagikakkalabiriza mu ggombolola ndala wabula bano kati bawadde essuubi nti baakubeerako n'ewaabwe bave mu bizimbe by'Obwakabaka ebya ggombolola musaale Butenga mwe bamaze emyaka n'ebisiibo nga ofiisi zaabwe bateeseteese okuzizimba ku ttaka lya gavumenti ery'e Kanoni mu muluka gw'e Kawoko kyokka omukolo ogw'okutema evvuunike tegujjumbiddwa bakansala abakiika ku ggombolola eyo Bangi ku bo bwe baguzize nga bagamba nti bayisibwamu amaaso chiefu w'eggombolola yaabwe Naiga Silvia speaker w'eggombolola ya Butenga lulo ategeezezza nti tebamanyi oba emirimu gy'okuzimba wamu n'oyo gy'okukulaakulanya eggombolola ginaatambula bukwakku
Olwe nsonga nti chifu bulonge achirinzi abayisaamu amaaso nga emirimo ayagala jikola yekka okwagala okulaga essajja. Achirinzi oyo abaga kya CDO etusinamu obutakkaanya nze wakati iwe nze ne payas kati nawo zamulesewa ebyobufuzi mulesewa ebyobufuzi mwagala kwawula mu bantu kati natutya wansi na buzibu bwonna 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 nga ffe abasigadde nebakansala bonna aba nuupu balina bwe kakolagana naye. Wabula chifu bulonge achirinzi asinzidde ku mukolo ogw'okutema evvuunike n'ategeeza nti okuzimba ekitebe kugenda kutambula bukwakku wadde nga talambuludde ssente mmeka ze balinawo na bbanga ki lye bagenda okumala nga bazimba. Ku lwa CBS FM ey'obujjajja Nantasingwa mu Baraka Sebufu Junior ndi Bukoma Nsimbi. Nga tukyali mu ssaza Buddu kyaddaaki ekitongole eky'ebyenguudo ekyayunula kiwuliriza okusaba kwa bannakalungu ku mbeera embi ey'oluguudo oluva evvira maliyo okudda eggomba ne kiddaabiriza oluguudo luno ekikyamudde bannakalungu. Omusasi waffe mu Nsubuga Muzaffalu alabyeko ku bakyamuse. Oluguudo luno oluva evvira maliyo okudda eggomba luwezako kilomita 6.8 kyokka lubadde lujjudde empompogoma ng'aba bodaboda n'ab'ebidduka ebirala bafuna obubenje mu kitundu kino naddala nga balinnyalinnya akasozi okugenda mu tawuni y'e Kalungu era abatuuze omuli aba bodaboda ssaako bannaddiini okuva mu kigo ky'e Kalungu n'abalala baludde nga balaga obutali bumativu olw'embeera y'oluguudo luno. Kyokka w'owulirira bino ng'oluguudo luno luddaabiriziddwa naddala mu bitundu awabadde awabye nnyo gamba nga ku kasozi ngodde Kalungu ssaako ekyamulibwa ne mu bitundu ebirala ssentebe wa disitulikiti eno ey'e Kalungu Nnyombi Mukibika Amadi yeebazizza minisita w'ebyemirimu n'entambula Gen Edward Katumba Wamala olw'okuwuliriza okusaba kwabwe ssaako obulumi bannakalungu bwe babaddemu n'alagira oluguudo luno ne lutereezebwa. Kyokka ssentebe Nnyombi Mukibika Amadi agamba nti ensonga y'okukuba kkolansi oluguudo luno oluva evvira maliyo okudda eggomba nayo esaana ekolebweko. Adde mu kusoomoozebwa kuliwo nti ssente entono mu bitongole eby'enjawulo naye ekkubo lya feeri ebitundu byonna ebibadde tebitambula ng'e Kalungu awo kwamuka mu tawuni ekaliira awo okugenda ekyamulibwa okudda emiwuula awo nti ebitundu ebyo byalongooseddwako ng'abantu baffe basobola okugira nga batambulirawo ate mpola nga bwe yatusuubizza nga bwe tusuubira okubeera ekkubo eryo nga lyeyongerwako omutindo sinakindi nga district bere nga lifuna colors nga sobolo tugatta obulungi eggomba ne district endala kubanga Kalungu yasigala nga akazinga nti district zonezi tuliranye nga Bukomansimbi Gomba Mpiji baine enguudo ennene zimwasanjala eza colors ate ffe zetanaba kubeera e Kalungu nga tufuna. Ku lwa CBS radio y'obujjajja Nsubuga Muzaffalu e Kalungu mu Buddu. Ngera tukyali mu ssaza Buddu abasuubuzi abakolera mu katale ka Luka ya Road Toll ku luguudo luva e Kampala okudda e Masaka nga bayita mu ssako yaabwe eya Lutoma bajjukizza gavumenti ku nsimbi ze yabasuubiza okwongera mirimu gyabwe basobole okwekulaakulanya. Abasuubuzi bano babadde mu lukiiko lwa ssako yaabwe eya Lutoma oluggalawo omwaka era mwe balondedde abakulembeze abajja ne bategeeza nti basuubuzibwa gavumenti ensimbi zino naye tezinnabaweebwa ate nga bazeetaaga. Bano nga bakulembeddwa mu Joseph Waswa Sekitto omu ku batandisi b'akatale kano bategeezezza nti gavumenti yabasuubiza ensimbi ezisukka mu bukadde 15,000 ziyisibwe mu Lutoma Sacco ziweebwe abatuuze bongere emirimu gyabwe kyokka nti ne gye buli eno tewali kikolebwawo ate ng'ebisaanyizo byonna ebyetaagisa baabituukiriza dda ne basaba aba Microfinance Support Center batuukirize obweyamu bwa gavumenti buno. Aba Microfinance Support Center buli kisaanyizo kyonna baatusaba ngasako twakituukiriza ne tukiwaayo naye ndowooza bakyetereeza bwetereeza sente ezo zaali zijja nnyo nga zigenda kujjira myoga ez'emyoga sente waliwo gavumenti zegenda okuweereza era baakikoona mudda nti zigenda kuyitira muki mu Lutoma kimanyiddwa bulungi kati obanga ziruddewo okuva lwe tuliwa ndowooza era wetuwandiiko wano kyemukkaanyiza kigende kibajjukize nti bwe baabadde mu lukiiko lwa AGM baayisizza nga basaba aba Microfinance Support Center oba ekitongole kya gavumenti kidduukirire nga bwe kyasuubiza olubereberye.
Omubaka wa government ya Tule Kalungu Pade Kayondo n'omumyuka we Miriam Mugisha Kajiga basubiza nti bakuyamba abasubuzi bano okufuna obuyambi buno government bwe yabasubiza. Omwaka ogwedde Rutoma Sako yakoze amagoba ga bukadde 5-2 nga n'omuwendo gw'aba memba gweyongeddeko era mu bakulembeze abalondeddwa kuliko nnyini ntebe nga Yerwasa Disani, omumyuka ye Reverend Father Joseph Kyakuwadde, omuwanika ye Gaingana Tasisi, ato muandisi ya Mugisha Viani, era district commercial officer wa Kalungu Matovu Anesti, asabye abalondeddwa bagoberera amateeka agafuga sako, basobola okuddukanya obulungi sako eno. Saba, we need them office in the chairperson body of Bia. But I'm just a home, Sako ebude mulo sa mieni kumina satu yekula kama magoba. So kizamu amani wapaya kubile kama uwezibo kumida mwofisi na imba tenza wa mkubile ama teka ka sako ate mbamu ine kizimu mbubuze. Bamemba basaka eno nga bakulembeddwa Mugasho Munkulanga basinzidde wano ne batabukira abakulu ku district ye Kalungu n'abakulira town council ye Rukaya abaagala okujja wakatale ka bwakaledi toro mbwa abasuubuzi bagende muka government ke yazimba Mulwera ne bagamba nti bagenda kukkiriza nteekateeka eno. Wali abali olyomi programu ne bazonoona akatale akokola abo bakazimba mu kinnya beetagana kukwata bateke mukomera kakati abantu baagana okugendayo baagala okutwala akatale kano speed bakamenyewo mbu bagende wali wampaka mu kinnya muntana gye bazimba wali nenga bavumaganya government nenga babikola babizimba webali beekazaakaza nenga bebayonoona programu za government bevumaganya president mama bebantu aba bavumaganya government kakati bali mukutiza tisa abasuubuzi mugende wampaka eri muntana ate nga tebajja ate mu kinnya ate amazzi gonna beberanga nnyanja yennyini. Abamu ku bazadde b'abaana n'abavubuka abaliko obulemu si basanyufu nti government tebafuddeeko kimala era tebakwasizzaako mu byetaago eby'okweyimirizaawo. Bano bagamba nti okusosolebwa ebisale ebiri waggulu wamu n'okukalubirizibwa mu by'entambula amateeka agayisibwa ne gatateekebwa mu nkola omuli n'eryo erirungamya ku nzimba y'ebizimbe wamu n'ebirala byemu ku bizibu ebibasoomooza mu mbeera yaabwe. Gilbert Kinawa omu ku bavubuka abawangala n'obulemu obwa spina bifida nga atambulira ku miggo n'okutuuka kaakano agamba nti asoomoozebwa nnyo ne mu kusoma olw'amasomero obutabafaako naddala bwe kituuka ku kugenda mu biyigo. Kutambula mu bantu ne batuyita amannya wawo amannya ge batuyita alaba oyo omwana atambuza migga owa mitu wa munene kale n'engeri gye tutambula kale abamu batambula nga magulu gadde gateredde bulungi n'agaala omwana tatereereza magulu nekikuluma mu mutima naye nga tasala kyogera era ng'olero olina kusirika busirisi ate n'ekirala kiri mu masomero amasomero agamu abaana abaliko obulemu tebabafaako naddala mu toilets toilets ezimu ziba nkyafu byaffe biba byakutula wansi. Umaluka Wesa nga muzadde w'omwana w'emyaka omukaaga nga naye aliko obulemu agamba nti omuggalo gwa Lumiima Mawuggwe gwakosa emirimu gyabwe songa n'abaana ensembi ez'okubalabirira nnyingi nnyo. Ekyamazima omwana mu kumulabirira kugamba nti ali expensive wa bbeeyi kubanga kisooka talina kalwadde kamuyisa buli kalwadde akajja kaba kalina omwa olw'ensonga nti ndowooza gundizi ziri nnafu. Kati mukumulabirira tusingana obuzibu bungi one obuzibu wa kasente nti yeetaaga ebintu nga bibiri yeetaaga obudde yeetaaga ne ssente ate mu mbeera gye sigenda kunnyonnyola nayo gy'omanyi eriwe eyakaco kano akasente katono tetulina mirimu giryawo nti guno gwe mulimu guryawo nti mwona ajja ssente katusingana obuzibu bungi ne kuba kugenda mu malwaliro kugamba tetufuna nnyo bwangu. Bano bino babyogeredde mu lukungaano olw'okubangula bannamawulire ku ngeri y'okukwasizaako ebibiina ebitakabanira eddembe ly'abaliko obulemu naddala obw'okuzimba emitwe n'okukyama enkizo obwa spina bifida okulaba nga babakwasizaako babeerewo obulungi. Kigwanya William akulira enzirukanya y'emirimu mu kitongole kya Shinea Uganda nga bano be bakulembeddemu omusomo gwa bannamawulire guno ku guest house Namirembe agambye nti essuubi liri mu mikutu gy'amawulire okulaba nga bataasa abaana bano abazaalibwa obulemu buno. Kati tumanyi nti bannamawulire batuuka wala nnyo eyo mu masoso g'ebyalo n'ebitundu eby'enjawulo kati baba nga balina amawulire amatuufu ne bagatuusa ku bantu abatuufu kitegeeza tujja kukwatira wamu ffe ng'ekitongole n'abazadde ate tuyambe abaana abaliko obulemu basobole okuganyulwa mu bulamu bwabwe bw'omu maaso.
Musaza Mahogola ekibiina ekitaba abalimi n'abalunze Semba Buleki Sedifa nga kiyita mu mutongole ow'ennamirembe mu ggombola ya Musale lw'ebitakuli kigabidde abantu emiti egy'enjawulo mu kaweefube w'okulwanyisa ekyeya. Omusasi waffe Omulangira Jime Ssekabiito y'alina ebikira ku bino. Ekyeya mu kitundu ekya Greater lw'ebitakuli kibakosezza ebitagambika nga kumpi abantu ebijanjalo bye baasimba n'emmere tebaakwasaamu olw'okutema emiti ne bagimalawo. Jebuvuddeko ekibiina kya Sedifa kyatta omukago n'Obwakabaka e Mawogola okulaba nga bakubiriza abantu okusimba n'okulabirira emiti tekubanga abantu Obwakabaka bwe bawuliriramu era bwe bayinamu obwesige. Omutongole w'ennamirembe Francis Kamugisha agambye nti agabye emiti egisukka mu 12,000 eri abantu sekinnoomu n'amasinzizo mu Greater lw'ebitakuli naddala mmuluka ogw'e Kasambya ne Kabale okubadde ebikanga Griveria saako egy'ebisiikirize awamu n'egy'ebibala. Francis Kamugisha agambye nti ekyeya kibayisizza bubi nnyo nga kivudde ku bantu okutema emiti n'obuuma okusiiba n'okusula nga bukaaba nga basala embaawo n'okwokya amanda naye nga bwe bagijja ate tebazzaawo. Kamugisha yebazizza aba Sedifa olw'okufaayo ku butonde n'asaba abatafunye okugumiikiriza mu sizoni ey'omugw'omwenda era ono awadde abatuuze amagezi obuteekubagiza olw'ekiya wabula bafube okusimba emmere egumira omusana nga ebitooke, muwogo, emiyembe, emmwanyi n'ebirala okusobola okubeerawo wabula nga si byakwesiba ku bijanjaalo oba kasooli byokka. Nze Jimesa Kabiito kula CBS wano e Mawogola. Nga tukyali mu ssaza Mawogola, bannyini ntebe babiri mu ggombola y'emitete mu disitulikiti ya Ssemba Bule bakwatiddwa lwa kukozesa bubi sitampu z'ekyalo. Abakwatiddwa ye Bruno Ssenkubuga ow'ekyalo Kijju wamu ne Peter Mawejjo ow'e Kanyogoga. Bano balangibwa okukozesa obubi sitampu ez'ebyalo byabwe ne baziteeka ku biwandiiko eby'okugula ebibanja by'abantu ab'enjawulo mu ngeri enkyamu. Bano abatunuulidde ebikalu ku poliisi emitete ng'abantu be baateera sitampu ku biwandiiko eby'enjawulo nti abaguzizza ebintu okubadde ne zibbanka ssatu nga balumiriza embeera eno etabadde nyangu. Oluvannyuma bano batwaliddwa mu kkooti e Mateete. Nnyini ntebe w'eggombola y'emitete Munnannuupu Ssenyonga Beekabyayi agambye nti nnyini ntebe w'ekijju yateeka sitampu ku ndagaano z'ekibanja kimu emirundi 8 ng'abantu ab'enjawulo baguze abalala ekibanja ekyo nti bakibasingidde nga ne banka ssatu ze zimu ku ezo zebasingira ekibanja ekyo ate ye nti ow'e Kanyogoga naye n'akola kye kimu ku kibanja kimu ne bakiguza ate abantu ba mirundi ena. Ssenyonga Beekabyayi agambye nti naye abadde akooye olw'abantu abakeera mu yafeesi ye okwemulugunya ku bakulu abo n'alabula bannyini ntebe abalala bonna abali mu mivuyo egifaanana nga gino egy'okujaajaamya sitampu n'obukumpanya n'obubbi titagenda kubattira ku liiso yadde omulundi ogumu bwe guti. Okulabula eri ba ssente baamala gajaajaamya sitampu ya gavumenti ya Uganda. Kino kiddidde oluvannyuma lw'okufuna abantu abawerako mu ofiisi yange nga bajja nga ssentebe atadde sitampu ku biwandiiko eby'enjawulo ng'abantu basingiddwa ekintu kimu kiriko endagaano 8 kyokka nga zonna ziriko sitampu ya chairman. Era poliisi ekutte ssente w'ekyalo kye bayita Kijju Ssenkubuga Bruno era asindikiddwa mu kkooti olwayo oluvannyuma lw'okubanga ensonga emu ekitundu oluvannyuma lw'okubaana n'omukyala ne babba ssente z'abantu ng'agenda abasingira ekintu kye kimu ng'ateekako sitampu kintu kiriko amabanja g'abantu 8 kyokka bonna abantu 8 balina sitampu. Baba kwate ensonga zonna eziriwo bagambye nti si be basaana okunenyezebwa tikubanga bannannyini bibanja ebyo be babadde babatuukirira nga baagala okubayamba era nabo ne bataba babi ne bakikola. Bannaffe amawulire agavudde mu bitundu bya Buganda bwe gatyo bwe gagenze tova ku laadiyo ey'obujjajja.